Nze Tony Lubowa wano ku Tonet Agro-Engineering Company. Company ekola ebyuma by'obulimi n'okwokya ebintu byonna ebisoboka mu byuma. Tusangibwa wano Kyebando, Gayaza Road. Olwaleero tugenda kubayigiriza engeri y'okukola mu rocket stove ekozesa enku n'ova ku masiga neeyungaako. Bye tugenda okukozesa mulimu pipe eya square nga bw'ogiraba ya inchi 8 gye tugenda okusalasalamu tukole stove yaffe. Tugenda kupima fuuti 2 ku pipe yaffe tuzisaleko fuuti ez'ebbiri. Kati awo tumaakinga ne tugenda nga yonna tugimaakinga. Okulaba nti yonna yenkana bulungi. Ekiddako ne tugisalako fuuti 2 ne tuzisala ku pipe yaffe. Kati tumaze okusalako fuuti zaffe 2 tugenda kusalako sentimita 4 inches 16 era ze tugenda okukozesa ku stove yaffe. Tumaakinga sentimita zaffe 4. Kati tuba tumaze okumaakingako sentimita zaffe 4 nazo tuzisalako. Ne inches zaffe 16 nazo tumaze zisalako. Tugenda kukozesa zino pipe zaffe 2 eya fuuti 2 ne inches 16 okukola stove yaffe. Ekiddako tugenda kugatta pipe yaffe eno kweno empanvu tusobole okufuna wooteeramu enku mu stove yaffe. Tugenda kutandika n'okugira oba oyagala pipe yo ebeere bweti mweno ango bwe batyo. Kitegeeza tugenda kupima buno obugazi bwaffe buno obuli wano okuva wano okutuuka wano. Kati mu mbeera eno buli inches 6. Kati kitegeeza wano inches we ziba 6 ne wano tugenda pimawo inches 6. Omala okupimawo ng'okwata ensonda y'eno ng'ogikwata ng'okonekitinga ne ku inches 6 wano ng'okoloboza. Bw'omaliriza ng'okyusa pipe yaffe ng'ogireeta wano ng'okuba ku square ng'okoloboza. Era ng'okola kyekimu ng'okyusa okuva wano n'ensonda yaffe ng'omaakinga era ng'okoloboza. Kaakati tuba tumaze okukolobozaako kye twagala. Tegeeza wano tugenda kukisalamu kiveeko. Kino tusobole okukigatta wano. Tumaliriza okusala pipe yaffe nga tubadde tugyagala. Kitegeeza awo
tusobola ogigattawo bulungi neba nga egattira ddala bulungi. Ekiddako tujja kukyusa neno tugikwate tugiteekewo tumaakingeko kye tutayagalawo oba kye tugenda okusalako ekisobole okuyingiza muno kye twagala. So tumaakinga akati tulekayoko kano akabanga mu maaso eyo tujja kalaba ke kajja okubeera nga wojjiramu evvuulyo. So kati payipu yaffe eno egenda connectinga kuva wano tuuka wano nene kano tugenda kagirawo ddala tube nga tusobola okufuna evvu erigenda. Akati kitegeeza tugenda kusala kano konna konna nene kano nako tukaggyemu wadde nga payipu yaffe ejja kutandikira wano okutuuka wano tulikewo. Kati ekiddako kusalawo wano we tumaakinze.